Tukwaniriza mu program ey'ensonga Lugonvu's Show. Afrika yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako e Bulaya, Latin America ne Buwarabu. Kikolenga Lugonvu, wuliriza Lugonvu, wuliriza Lugonvu. Tonsubya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata, mwana gwe. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Lugonvu Show ng'ezimba. Lugonvu, wuliriza Lugonvu yekka. Walabya Lugonvu, mwana wa mama, mwana wa tata. Lugonvu muwulire, alina ensonga. Okay, kulamusiza nenkobaza okuba nga twegaseeko olunaku olwaliro gyesinzira okubeera nga otulaba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abali ku Lugonvu's Show. Tuli mwezi gwakuna, twagutuuse mu makati ne tuguyisaamu, ekitegeeza nti kooti eyokubiri tugitambuza. Naye nga njagala kubeebaza mwenna abatulaba, ba ambassadors aba Lugonvu's Show abali mu mawanga ag'enjawulo, abali munda mu Uganda, abali wabweru wa Uganda, abali mu mawanga ga Bulaaya, abali mu mawanga ga Buwarabu, abali mu mawanga ga Africa ag'enjawulo, abali mu mawanga ga Asia, n'ebitundu ebirala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mutulaba wano ne wali. Ebigambo byange olwaliro tebigenda kuwooma, naye njagala kusooka okuyozayoza mwenna abalina obuwanguzi obutuukiddwako mu myezi 3 egy'omwaka gye twakafundikira, ate nga nammwe abalina okusoomozebwa ku muyiseemu kwe musanze wano ne wali, nja kwongera okubasaasira. Olwaleero nnyina ekibuuzo kye njagala okwebuuza. Nagenze okujja ku makya nga kye kibuuzo ekintambulira mu birowoozo byange, mu bwongo bwange, nga njagala kukubuuza nti mu bbanga ery'emyezi 3 egy'omwaka 2023 gye tubala nti gyo gyawedde, twogera ku January, February ne March, weesasudde wangi mu bbanga ery'emyezi 3, January, February, March, mu bintu byonna by'obadde okola weesasudde? Wabaddeko awo n'ogamba nti yes, nkoze kino, nkoze kino, nkoze kino, kino kye kyange? Buno nno bwe bunafu obukyasinze mu bulamu bwaffe abantu oba abalya mmere, naddala abaddugavu. Tusooka kusasula balala nga tetunnaba kwesasula. Byonna obikoze, oweeredde abaana, landiroodi omusasudde, amasomero ogasasudde, ab'emmere obasasudde, ennyumba gy'osulamu ogisasudde, landiroodi tabanja, emikwano n'ab'eŋŋanda abalina emikolo, abalina embaga, abalina okwanjula nabo basasudde. Naye nina ekibuuzo kyenkomyawo nti gwe weesasudde? Muganda wange, njagala kikuwumire mu birowoozo bye ne mu matuugo. Mu bbanga ery'emyezi 3 egiyise weesasudde? Landiroodi omuwadde ezize, essomero oliwadde eriri ezaabwe, ekitegeeza nti abaana obaweeredde, gy'ogula emmere obasasudde, obulamu obwa bulijjo abeetaaga obuyambi obayambye, abalina emikolo abakuwa zi budget, abakuwa zi proposal, abakuwa ki, obasasudde, obawadde ssente. Naye gwe mu bbanga ery'emyezi 3 weesasudde? Olina kwolaga nti kano ke neekoledde, ng'obala by'okoledde abalala, gwe olina kwogamba nti kano nange nkeekoledde kange. Abasigadde obakoledde, naye gwe weekoledde? Munnanga, nti ebizibu tebiggwa. Kati obeera omala kino ng'olowooza kigenda kuggwa, naawe okole ku bibyo. Obeera omaliriza kino, naawe okole ku bibyo, ate nga ne kino kigwawo. Obeera omaliriza kino, ate nga ne kino kigwawo. Ate ono ayagala kino, ate senga yalwadde, ate kojja munnange, ate omwana wa baaba muganda wange. Kankuwe amazima agakaawa. Abantu abakusuula ku nkatu bali basatu, obamanyi? Abantu abakusuula ku nkatu bali basatu. Bw'obanga oli musajja, mukazi wo, kubanga buvunaanyizibwa bw'omulabirira. Abaana b'ozaala bakusuula ku nkatu. Bazadde bo, kitaawo ne nnyoko, bakusuula ku ki? Naye abasigadde si musango okulemwa okubalabirira. Tosobola kuŋŋamba nti nalemeddwa okwesasula kubanga nabadde nyina okusondera gundi omukolo, nalemeddwa okubaako kye neekolera kubanga gundi yabadde ayagala kino. Ebigambo bino sibagamba butayamba, naye tulina abantu nga tulina kubayamba ku nfikira, nga bw'oba tolina kyofisiza bagambe nti sirina kyenfisiza. Okwata otya 300,000 n'ogawa omuntu ku mbaga nga gwe tolina kyeweekoledde? Bino ebigambo era mugenda bikyawa, naye mbirabyeko abantu basiima kye tubawadde lwaleero. Bw'omala okukimuwa nga biwedde, enkya bw'anaakusaba kyakusabye n'omugamba sirina, talijjukira nti wadde talina naye luli yannyamba. Nedda, abasinga batuuka n'okugamba nti twakyuka, luli baatusabanga nga tubawa, kati bwe batusaba tetukola ki? Tetubawa. Ekyo ne kibanyiiza gye tuli, mbu twakyuka, twafuuka batima, twafuuka ba mitima mibi, tetukyayamba. Tajjukira nti wamuyambako. Kati ofuuse wa mutima mubi kubanga akusaba n'omugamba sirina, era n'atuuka n'okutuuka nga takyakubira simu. Bwe njagala otunuulira abantu abakwetoolodde, keera ku makya weerangirireko mu batalina mirimu, keera ku makya weerangirireko mu batakyayingiza, ombuulire oba bonna banaasigala bajja mu bulamu bwo. Ti bwe bajja sekamuli munywe, naye manya ti mu buzibu badduka, bangu bakukyuka. Oyo gw'obuulira ne ku byama kimanyi akugeya, akumanyi yageya. Emikwano mu kukyuka nawe olova alwawo. Mikwano gyo kati kubanga balina kye bakuggyako. Mu mikwano 50 g'olina, olinamu emikwano 48 nga mikwano gyo kubanga girina kye gikuggyako. Ekyo kye gikuggyako bwe kinaavaawo tegigenda kusigalawo. Kati just imagine olemeddwa okwesasula kubanga osanyusa mikwano. Ekibuuzo kye njagala okukubuuza, oyo akusiibye enjala kubanga olina omuyamba, osobola omusiibya enjala ng'alina okukuyamba? Ntegerekese, oyo akusiibye enjala n'akulemya okukola by'olina okukola kubanga olina omuyamba, gwe bwe weetaaga obuyambi osobola omulemya by'alina okukola akuyambe? Answer bw'eba nti ye, muyambe. Answer bw'eba nti nedda, manya wookoma. Wangi, abantu 98% ku buli 100 bali mu bulamu bwaffe kubanga balina bye batujjako. Bye batujjako bwe binaggwawo bajja kugenda, tebajja kudda. Ate be bajja okukugeya nti tolina kyolina, sente yazifunanga ng'ayonoona nnyonoone. Yalowooza nti bw'oba omuwaddeko ezze tezikosa nfunayo. Omuwadde n'owa n'omulala, n'owa n'omulala, n'owa n'omulala, akaseera kajja kutuuka nga gwe kwoyita okuyamba ate bye bakugeya. Bo bakuyita kumansa ssente. Sente yamansanga manse, bwe wamugambanga nti nyinamu obuzibu nga kale kankuweereze. Balituuka nga bye wakola ng'okubayamba ate byebigambo bye bakwogerera nga bakugeya. Kyewayitanga ekisa ate nga bo bwe bayita obusiru. Lunaku lwa Mande, Naye ebigambo bino njagala obiwulirize. Oyo akulemesa okubaako byokola osobole okusooka okumuyamba, naawe bw'ofuna obuzibu nga weetaaga okuyamba, osobola okumulemesa by'alina okukola asooka akuyambe? Olemereddwa okuweerera abaana, omusasulire sente z'eddwaliro ery'omwana we, si kibi, naye ekibuuzo ekiriwo, ye asobola okulemwa okusooka okuweerera omwana we asasule ebbiru y'omwana wo nga naye ali mu ddwaliro? Bwe mba nga kyenkuwa tosobola kimpa, okuwa kwange kulina okubaako newekukoma newennengerera. Byampa nkuwe, so si kubanga side emu gy'osuubira okufunako. Munnanga nti kaakati Aba munnange gwe oli wa kisa, munnange gwe ebisa bye mutuwaana mikwano twabigwamu. Munnange oli wa kisa, gwe oli wa kisa, munnange gwe oli wa kisa, munnange, munnange oli wa kisa. Mulimba, mulimba, alimba, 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 alimba. Kale oli wa kisa gye bali, naye nabo ba kisa gy'oli. Oli wa kisa gye bali, naye nabo ba kisa gy'oli. Oli wa kisa gye bali, obayirawo omubiri, naye battima gy'oli, era tebalina buzibu mu kukusaanyaawo. Be bantu. Kye kibuuzo kye natandikiddeko nti nga tonnasasula balala gwe weesasudde, nga tonnabaako by'okolera balala gwe olina bye weekoledde mu bulamu bwo, oba olowooza oneekolera nkya. Bagenda zirya ziggwewo otuuke nga tokyalina ky'olaga. Bennyini be wayambanga be bagenda okukugeya. Kubayitanga okuyamba bagenda kulaga, bagenda kuyita okweraga. Bad Black be yawanga be bamusomeranga okweraga n'okumansa ssente. Bye batuwaana bya mpewo, balimba makweka nsaago. Ate weegenderezanga nnyo omuntu ajja okukusaba obuyambi n'asooka kukuwaana. Bw'oba ng'olina obusobozi mugobenga misinde. Kasita ajja munnange oli wa kisa, munnange gwe, munnange gwe, mugambe fuluma. Kubanga omutima gwe teguli royo, gwa butwa. Ebigambo bino byefumiitirize. Oyo akusuza enjala osobola omumusuza enjala. Oyo akuza okusa mu matumbi omuyambe, naawe osobola omumuza okusa mu matumbi akuyambe ng'ofunye obuzibu. Oyo akutambuza mayiro 3 ku bigere ng'alina ebizibu, naawe osobola omutambuza mayiro 3 ku bigere ng'olina ebizibu akuyambe. Lwaki mulowooza nti waliwo abalina okuyamba? Oli n'akuggyirayo ne vaasi ezitulagira okugaba. Ezo vaasi zisome nga ozeesomera ow'abalala, so tozisoma basobole okukuwa. Mukama yagamba emmeeme egabaagaba enaawangala, emmeeme egabaagaba enaagaggawala. Gaba ogaggawale, so tobitusomera tusobole okukuwa. Munnange kaakati olaba ne Bayibuli ekyogerako, n'aleeta omusiraamu audhu billah n'ayogera biki, Allah simanya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'ayogera biriwa, n'agamba kaakati wano bw'ogaba empeera ofuna. Aha, nga bw'okitegedde nti bw'ogaba empeera ofuna, gaba ofuna empeera. So totuleetera zi aya na zi vaasi zitukaka kuwa. Gwe toyagala mmeeme ye egaggawale ng'egabaagaba. Ne Bayibuli eyogera kugaba, nga bw'ogitegedde obulungi nti eyogera kugabagaba. Naye lwaki ogijjukira ng'olina kusaba busabi? Kiringa omusumba bw'anadda mu kyaki n'atandika okukuggyirayo ebyawandiikibwa by'ensigo, n'omuga nti nga bw'okisomye naawe teekayo akakadde, tozijja mu ffe ffekka, naawe ziteekemu. So bigambo bino oyinza obutaagala biwulira, naye ojja byefumiitirizaako ng'abo bwe wayitanga banno be wayambanga bw'ofunye obuzibu tebakujjukira. Omusajja omu yaŋŋamba yazimba ennyumba yali ya bisenge 5 ng'alina emikwano mingi ng'ewaka tebaggwawo. Olunaku ng'asobola okukozesa emitwalo ngaaga, anti waliwo abanywa omwenge, waliwo abanywa caayi, waliwo abalya emigaati, ng'ewaka eringa beeka eri soda, ng'oyinza okulowooza dipo. Ye ng'alowooza alina abantu bangi, yalina banyuunyuusi bajjanga kulya. N'atuuka n'azimba kalina, aba ateekateeka okugiyingira. Kavubuka kaali kato nga kakozi ke ne kamugamba, naye papa, olowooza bano bonna abantu twetaaga okubayita ku mukolo? Nti ate bano batono nnyo kuba eŋŋenda okuyita ye naawe bano ate kati ba famire. N'amugamba nedda. Yali alina bwa apartment bwe yazimba bu rentals, kisenge, ddiiro, buli self contained. Simanyi bwe baateesa nga tannabanjulira maka gali amapya kalina gali kwoleka gye yali azimbye. Gano amaka yasooka gassaako banka property, Banka property. Land and house for sale. Era n'abatuuza mu lunaku olwasembayo nga ne looya we ali awo n'owa banka ali awo wakati mu maziga amangi n'abaga nti ekituufu byajja bubi, obulamu bwange bwakyuka, ebyobugagga bakola ki, babitwala, naye tewali kyakukola, Mukama yagaba. Nasobodde okufuna, nayogedde ne mukyala wange, nasobodde okufuna akazigo awo erungujja, tugenda kwebakamu mpola mpola n'abaana bange tulabe nga tutambuza obulamu. Emmotoka gye yalina TX model 28 n'agitunda, kubanga yali era agenda kuleeta enki, n'abalaga nti atambulira mu mmotoka ya mukazi, n'abalaga nti adda mu rentals, ennyumba kwe yasulanga zaali zize. Naye njagala okugamba abantu abaasiibanga ewaka nga balya banywa, tebamulumba mu muzigo olwesigo baali beetaaga, baali beetaaga ono owa bangalo, olisigo baali beetaaga eyatambuliranga mu kaprimo kagaati, baali beetaaga ono wa TX. Mu muzigo tebakola ki, ku mikolo baatuuka nga tebakyamuyita. Ekinene ku bantu enkaaga be yabeeranga nabo ewaka olunaku, abaamulumba baali aba be yasigala atambuza nabo obulamu, era be baamubuuzanga, Jofula oli otya, obulamu butambula, toggwamu ssuubi. Bano miitingi gye baalimu nga basiibula amaka bbangala ag'erukuli ye miitingi eyasemba okubalaba, teyaddamu kubalaba, ne batambula ne bagenda. Bwe bajja sekamulye munywe, naye manya ti mu buzibu badduka bangu bakukyuka. Oyo gw'obuulira ne ku byama kimanye akumanyi yageya emikwano mu kukyuka nawolovu alwawo. Emikwano yasigaza engi n'abeera mu muzigo emyezi engi ng'amaze okusengejja baani banne baani abatali banne, n'ayingira bangalo ami n'ayingira goloofa kalina emunyonyo n'akola omukolo makunale nga bwe baatuula mu miitingi ya bangalo nga lwe baasemba okumuwuliza naye mu mbaga ey'okuyingira kalina ye miitingi kwe basiibulira mu bulamu bwe teyabazza. Ne bwe bamubuuzanga gy'oli yabagamba nga siriiyo, n'atowa wooda enkambwe ku musirikale, tewali amala gayingira wano. Abantu si batima, bayamba ne batasiimwa. Abantu tebalina ttima, abantu babawa buwi ttima. Tebaali batima, tebaali babi, bafuulwa ababi. Tebaali bakodo, bafuulwa abakodo. Kubanga ensi etwagalako bye tulina, bwe bituggwako nga bagenda. Yadda mu muzigo emyezi egi mu ddaabo lw'omu n'agibeeramu, naye ng'ali mu kusengejja baani banne. Buli ataamukubira ssimu, essimu yagijjamu. Bwe bamanya nti azzeemu akikutte ne badda bo bwe batyo. Gw'otasuza njala takusuza njala, gw'otasuula ku maggwa takusuula ku maggwa, gw'otakaabya takukaabya. Gw'otanakuwaza takunakuwaza. Tetwali babi, abantu batufuula ababi. Wakati ng'omaze okuyamba baana okusasula abalala, njagala kubuuza gwe weesasudde? Mukwano, teweebaka, tandika okwesasula, tandika okwesasula, kubanga b'ofiiririra tebajja kukufiiririra. Mu bulamu abantu bali basatu abakusula ku maggwa, ye mukyala wo oba omwami wo, abaana bo ne bazadde bo. Abasigadde yamba ng'omutima gugambye yamba, bwe gutagamba kuyamba toyamba, kubanga nabo bayinza obutakuyamba nga weetaaga obuyambi. Bigambo bya ttima naye nga ge mazima, si byaffe bamufuna mpola, byabali abakyusizza ku bulamu, abatandise okufuna ku ssente. Byenjogerako babitegeera, gw'oyinza obutabitegeera kubanga tunatuukawo. Bonna abakeera mu kikomera kyo mikwano gyo. Musule bulungi. Eyo yebadde program Lugonvu's Show. Africa yonna tuwuliriza Lugonvu Show. Gendako e Bulaya, Latin America ne Buwarabu.